Kifene kifene kiwooma. Hajati fene awooma. Fene ali kiriya. Eh, awooma ngani? Hey! Okakasa? Hey. Oyo kati Ssaalongo, Ssaalongo, Ssaalongo. Njagala mumundire ffene oyo nange nkakase nti kituufu. Ndowooza olabye Ah, lumo ah, u. Oi! Oyo. Kyekyo kyekyo kyekyo. Bannaye muwoomeddwa ffene. Ii, okimanyi nga ndi kubeegomba. Okirabye. Eh. Lunaku lwa Yidi. Naye lwakuba lwayiseeko. Ah, nedda olunaku terulwa ne luno nalwo era lwe lukyekimu. Eh, baana bawala mulidde ffene mu nsi eno. Wamma mbu bali eri mubagamba ki? Bano abaalinnya endeege. Bagira bagenda. Ffe Uganda tunyumirwa. Munyumirwa eh? Muli ku ssaali? Mbadde ku program naye sikyagenda. Kati wamma woba omusazeemu mbu aba tawooma. Abeera tawooma naawe. Eh, aba kwegamba abanga kana kaninkini nga tekavuddeeko ddiba. Aba kikosola eh? Oli mwannyini. Okakasa? Era nankaafu. Eh! Annaye nze. Kifene kitambula. Bagira balya puwa zaabwe, simanyi puwa, simanyi Balya ki? Simanyi puwa, simanyi yani. Puwa kyeki? Bintu byebisolo babirya eyo ebweru. Eh. Tulira ffe tubeerawo. Allah bannange. Okirabye? Tulina ku mazzi fefudde ensi. Mweriire. Kati wamma enkima kati saano ogisinga ki? Oba ye ekusinga ki? Kyo kyensinga. Kuba na mukira, kuba na ki? Kuba na mukira. Ate naawe era ogisinga. Kuba akwasaganya singa. Oli wonna. Wamma nyaba Senga yenkana n'omukira gwegwe. Senga ali biki? Eh? Wamma sooka otuliiremu. Ffene kali katya? Onoomumalawo? Nga lwaki? Alina okuggwawo. Okakasa? Eh. Mbu wamma ffene anaggwawo? Naye gwe oli kumulya mu sirole gwe olayika obitidde.